Za ku Bukalango TV omulabi waffe olunaku lwa Monday enaku z'omwezi leero 8 omwezi gwa 7 webale kwekumira ku Bukalango TV oli muwanguzi mu Katonda. Omuweereza wo simulala nze Kintu Battu nga n'olwaleero ndi n'omusawo okuva ku Blessed Ulika Medical Center wane waffe Bukalango nga tuzze okubaako ensonga ze tunyonnyola akuyitiremu ku ndwadde ezimu biki ebizireeta tusobola zeewala tutya era bw'oba nga yo gifunye osobola kufunirawa obujjanjabi obwo. Dokita nkwaniriza nnyo mu programu eno naye nga tetunagenda wala njagala okujjukiza nti nno waliwo Mukaajanga okusigala nga ali live mu bulamu bwaffe oba tukumye tutya Mukaajanga mu bulamu bwaffe abali ku Bukalango TV nsubira buli omu amanyi Mukaajanga. So wategekeddwawo ekivulu kino kijja kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno ye Sunday eno. Tiketi zijja kuba zitundibwa era weziri ku katale abaana bate 15,000. Waliwo tiketi ez'omutwalo oyagala okutuulako eri abakungu gye batuula 2,000 5,000 ate n'emmeeza ya 5,000. Ekivulu kino kigenda kubeera Bukalango wano wennyini mu kisaawe ku ssaawa 9 ng'okusaba kumaze okuggwa. So bw'oba olina omutwalo gwo osobola okujja wano e Bukalango naddala enkya ku Lwokubiri mu Family Tree. Bw'oba ozze teweerabirayo omutwalo gwo oba 2 oba 5 n'osobola okufuna tiketi. Munzikirize empisewo nakano njagala okulisaayo abazadde ababadde ku Lowero Girls ku weekend mukulikireyo ddala. Headmistress mwatukoze obulungi Madam Faith mwebale nnyo kubanga abaana mubateeka bulungi nnyo mu bitone okubakuuma ate nga balamu. Dokita twagala obuuze ku batulaba ku Bukalango TV ate olwaleero twagala twogere ku kansa wa nnabaana. Otubuulire kansa wa nnabaana ono aleetebwa ki era tusobola mwewala tutya? Sebo. Neyanziza nnyo investors wa program Mukulu Battu. Amanya ze Dr. Kisambe Emmanuel okuva mu Blessed Ulika Medical Center. Eddwaliro lyaffe wano e Bukalango eririwo okuweereza abantu ab'omu kitundu n'aba Uganda yonna naye nga tuyita mu kye tuyita preventive medicine okuba nga tukugira endwadde ekyo bulijjo nkyogerako okukugira endwadde okwegazaanyiza mu bulamu bwaffe wabula twekuume nga tuli balamu. Engeri yokka oba engeri zetusobola okuweewala endwadde oba okukuuma endwadde nga tezijja mu bulamu bwaffe zezo zenayogerako olwedde okubanga tumanyisibwa endwadde kuba oba ogimanyi omanyi ekigireeta lwaki ejja osobola okyewala. Okwegema endwadde n'ogiremesa okujja mu bulamu bwo mosire endwadde ezo zesobola manya tosobola manya wona agipiikinga so kiba kizibu gyewala n'osalawo nti kanjegemese. So n'okuba ne capacity kyetuyita okuba n'obusobozi okubanga weewala endwadde capacity building. For example kubanga omuntu afunye obuzibu naye ng'olina obusobozi bw'okubanga omuyamba si lwakuba oli musawo naye lwakuba olina amagezi omusawo ge yandibadde nago kola ki okuyamba omuntu mu kaseera ako. Okudda ku nsonga ku mulamwa gwaffe ogwaleero angaye twakoma ku Monday eri eyaggwa twagamba nti leero tujja kumanyisa ku bantu ku ndwadde eya kansa wa nnabaana gye tuyita CA of the uterus, cancer of the uterus. Ekisookera ddala nnabaana kyeki kyetwetaaga osooka omumanya kuba bw'omala omumanya nnabaana kyeki then kyangu nnyo okumanya kansa wa nnabaana. Nnabaana kyekyekintu kyekitundutundu ky'omubiri ogw'ekitonde ekikazi in particular njogera ku muntu nga mukyala aba alina nnabaana eyo gye tuyita uterus. Ekyo ekitundu omwana mwakulira kyobola tugiyita nnabaana. Nnabaana ebaako ebitundu bingi uterus ebigikwatako ebigyeyungako ze tuyita accessories parts nga olaba essimu erina charger. Sekitegeeza nti awatali charger simu tebaaki
simu accessory parts nabaana yevaako eriko omumwa gwa nabaana gwe twayogerako luli gye tuyita cervix nejja nebeerako enseke ezireeta amagi ejo agireeta amagi buli mwezi agasobola okuvaamu omwana nejja nebeerako amagi agamagi agava mu parts zetuyita ovaries. So ebyo byonna bitundu byaki bya nabaana. Lwaki twasalawo nti tunule ku mumwa gwa nabaana? Lwakuba tunule ku nabaana kuba emirundi mingi omuntu wamala okulwala kansa w'omumwa gwa nabaana ngaye nabagamba nti agenda mu stages, kansa oyo asupredinga oba atambula n'agenda mu nabaana. Kansa nkiddamu kyeki? Kansa gyeyo abnormal multiplications of normal cells, nti cells z'omubiri gwe zitandika okuzaalagana ku supiidi ey'ekika ekyawaggulu, nti omubiri gwo teguba tegukyasobola kukola ki kuzirabirira, zizaalagana nnyo. Kibanga kuzaala baana bangi nnyo abasukkiridde obusobozi bwo nozaala abaana 2 naye nga tusobola kubalabirira tulina nawe akubasuuza. Zezo family zowulira nti abaana bakubye taata gwa ttaka, abaana basse kitaabwe lwakuba waliwo sikulambo okulwanyira akatono akabeerawo. Yes, so cancer abnormal multiplication of the cells ez'omubiri zikyuka ne zitandika okuzaalagana mu mbeera eyo yekifuula cancer, nti kikula bwe kimala okukula ne kibanga tekikyasobola omubiri tegukyasobola kirabirira, ekitandika okwerya kyetuyita auto eating oba okweyonoona, omubiri gutandika okubanga gweyonoona. Kansa nga bwe twayogera luli nti aleetebwa ebintu bingi bye tutamanyi, naye ate ebintu ebyo ebireeta bigenda okujja nga waliwo kyetuyita predisposing factors oba ebintu ebikuteeka ku risiki, twandikiise tutya mu Luganda, ebintu ebiteekawo embeera esikiriza endwadde eno okubanga ekola ki ng'ebeerawo. There's a tuyita predisposing factors. So for omuntu okuba ne kansa ow'omumwa gwa nabaana omukyala wabanga ateekwa okuba nga alina predisposing factors ezo, nga waliwo embeera ebintu ebyo ebisikiriza endwadde oyo okubanga bukola ki nga bujja. So emirundi mingi gawe twagamba nti kansa w'omumwa gwa nabaana kyekimu ku birwadde ebikyasinze sumbuwa abakyala ensangi zino. Gawe twagamba nti ereetebwa akawuka ka human papilloma virus, era ne kansa wa nabaana bwe kiri nti akawuka bwe kamala okukwata usually kansa yatandikira ku mumwa gwa nabaana n'atandika progressinga jakoma ogenda mu stages ne weesanga ng'atuuse muki mu nabaana. Nabaana eyo erina parts nyingi nga tuvudde ku ziri zenjogedde. Eriko layers mu Luganda twandiyise tutya, oba eriko emitendera, erimu Katonda yagiwumba ng'erimu layers 3 gye twandiyise ekisooka wabweru, ekyo ekikuuma nabaana ekisooka wabweru oba tugiyita emibiri 3. Ekyo ekisooka wabweru nawabawo ekiddamu munda awo nga tuvudde wabweru, wadda ekiddamu munda awo ekirimu ennyama, nti omukazi bw'aba afunye ebisa agenza ozaala ekyo ekireeta nabaana okukola ki okubanga ereeta ebisa ebinaafulumya ki omwana, biba biva mu nnyama zetuyita musculature ezo, yes, muscles eza nabaana. Then nejja nebeera n'akabiibi muli akalala munda etuyita endometrium. Akakabiibi kamanyi okujjako akalala omukyala katera ofulumya buli luvannyuma lwa mwezi nga bagenda mu nsonga zaabwe ez'ekikyala ak'omunda. Usually emirundi mingi kansa akabiri katandikiramu ak'omunda, though omuntu asobola okuba nga alina ebizimba nga nagamba nti ebizimba birimu ebika.
okubanga ebizimba biri malignant ebiri malignant bye bifuuka cancerous oba nga biri benign nga byo tebigejja bisigala nga bwe biri. So emirundi mingi weesanga nti omuntu ayinza cancer ayinza obutatandikira mwako ka endometrium na muntu nabanga alina ebizimba naye ne wabaawo enkyukakyuka ezo ng'ate alina risk, waliwo embeera esobola omukkirizisa okuba omubiri gwe okubanga gufuna cancer na cancer oyo n'atandika naye ng'atandikidde mu bizimba. Omuntu initially yalina just bizimba naye ne weesanga nga ekirala abifuuseemu cancer bimutyetinze nebitandika ofuuka ki cancer. Naye nga usually cancer oyo wannabaana atandikira ku kantu ako ketuyita endometrium. Akabibi abakyala kemutera ofulumya buli mwezi akabibi usually kwatandikira oba ng'avudde wansi mu magwanki wannabaana. Ndowooza ngezezaako okunnyonnyola cancer wannabaana kyeki. Yes, webale nnyo dokita okutunnyonnyola cancer wannabaana kyeki. Mu Uganda is it 80% okubanga abantu abafa cancer wannabaana? Ndowooza bwe kiri. Dokita ojja tubuulyako naye nga kyenjagala okusooka okubuuza dokita, cells zino cancer cells zino zisobola okubeera transmitted mu mazzi g'omusajja? Okay, omukyala nabanga kuba omusajja ayinza okuba nga ali awo ayina kikansa kye naye wabeerawo abantu nti zino cells zino ezifuuka cancer eza cancer zisobola okubeera transmitted neziva mu musajja nezigenda mu mukyala? Nedda, ekyo njagamba nno. Cancer tali sexually transmitted, tatambulira mu mazzi ga musajja naye ate omusajja waba alina cancer, katugeze cancer w'obusajja ng'alina cancer w'obusajja naye gatta n'omukyala, ekyo kiteeka omukazi ku risk, kimuteeka ku bunkenke, kiteeka wembeera nti omubiri gwe nagwo guba osobola otandika ofuna cancer. Si lwakuba nti abadde transmitted naye ng'afunye exposures. Lwaki? Cancer yayinza okuba alina akawuka ako w'obusajja ng'alina ka human papilloma kali ka HPV ne kagenda ne kakwata omumwa gwa nnabaana, cancer yo n'atandikiraawo. Naye nga okugamba nti cancer oba weekonye ku muntu oba wegasse n'omuntu n'otandika n'ofuna cancer, nedda. Okay, ekyo kibadde kigenda kuntwala ku kibuuzo ekirala naye era ngenda kikubuuza kubanga bwe tubeera wano mu nsonga z'ebyobulamu mu programu eno bwe tuva wano abamu bankubira amasimu tubuulize kino musawo mubuuze kino ffe tetuyitamu awo. Spams z'omusajja zisobola okukozinga cervical cancer? Spams z'omusajja tezikozinga cervical cancer. Okay. Lwaki? Size ziba n'akawuka nga bwe twagamba nti cancer ono aba atambuzibwa aleetebwa akawuka kali, naye ate ekyokubanga omusajja okubanga omukyala alina omusajja asukka mu omu multiple partners kimuteeka ku risk okufuna cancer. Omusajja ayinza ogenda neebaka n'omukyala namba 2 nga mukyala namba 2 alina akawuka ako najja nako n'akateeka ate ne mukyala namba 1. Tekitegeeza nti nno cancer ali sexual transmitted, tekitegeeza nti nno bwebaka n'omukyala agenda funa cancer naye ate bwebaka n'omukyala alina cancer akawuka ako oyinza okujja nako n'okawa omuntu oli. Omuganda wange ndooza yampadde ebibuuzo ebyo, oli ku Bukalango TV buli kimu kitambula bulungi. Ekyo kyetwayogerako ne tugamba nti multiple sexual partners, okubanga olina omusajja oba omukyala asukka omu osobola otambuza akawuka aka human papilloma virus ne kaba kasobola okuleeta kansa w'omumwa gwa nnabaana. Dokita, okwewala kansa wa nnabaana ne w'omumwa gwa nnabaana
byonna byebimu ensonga zetusobola okubeerako nti bwoba oyagala okwewala kansa okola ABCD byonna ebintu ebyo bifaanagana era bwe bifaanagana wadde luli twabyogerako byebirwa. Okay. Okwewala kansa w'omumwa gwa nnabaana oba wa nnabaana okubyewala kyekintu almost kyekimu naye nga si katubyogereko byebiriwa naye tunaba kwogera ku ngeri gye tusobola kubyewala tuteeka okumanya biki ebyo bituteeka ku bunkizo ez'okufuna ki kansa wa nnabaana nga wenkyogeddeko multiple sexual partners kikuteeka kati bw'oba olina multiple sexual partners ate ng'olina history nti mu family yo weesanga nti taata yafa kansa oba wadde okooli maama maybe oba maama oba msengaawo naye yafa kansa oba wannabaana kitegeeza nti omubiri gwo lwakuba ova mu family eyo waliwo kikuteeka ku nkizo okufuna kansa kati ate n'obanga gwe omuntu omwoyo alina omusajja asukka muki mwomu olikwono olikwoli kitegeeza nti akawuka lwonna lwe kafuna chance ne kajja chances ziba nyingi nnyo okuwona ziba nyingi nnyo nti ojafuna kansa wannabaana. So bw'oba omanyi nti ndi mu famire yaffe erwaningamu ekirwadde kya kansa kuba kansa sijja gamba nti ali inherited nedda it's not a hereditary. However emibiri gyaffe girina gene muli producing hormone oba ngiyite nga chemical oba obutafwali obulina okusobola okulwanyisa ki ebintu ebyo bisobola okuleetera cells zo ezire obutafwali bw'omubiri okutandika okufuukamu cancerous. So bw'obanga ovudde mu family nga erina problem ekitegeeza nti family eyo terina busobozi bulungi genes ezo tezisobola kubanga zi containinga cells zino obutafuuka cancerous exactly. So ne weesanga nga bw'oba ova mu family ng'eyo oba olina okwekugira okubanga we-exposinga yourself ku bintu ebisobola okuleeta kansa ng'ebiriwa ng'okuba ne multiple sexual partners okubanga okozesa hormonal contraceptives zikuteeka ku risiki already olina history sigamba nti zireeta enkola z'ekizaala gumba ezireeta ki ezikozesa hormones ezikozesa mu Luganda ezikozesa mu Luganda naye hormones zezo chemicals eddagala lyefulumiza eziyamba okutambuza system z'omubiri ezikutambuza system z'omubiri zetujja okuyita hormones naye ng'ate zozo teziyita mu busiwa nedda teziyita mu busiwa bwe twandiyisa obusimu bw'omubiri nedda. So hormones ezo bw'obanga zinyonyola ntya mu Luganda hormones waliwo ebintu ebiba ebizibu by'okunyonyola mu Luganda naye nga ndoza abatuuliza mujja kugenda naffe kubanga ebintu ebimu eby'olusawo biba bizibu nnyo okukyusa okubiteeka mu Luganda naye nga hormones ezo bwe zibanga ozongezezza ne zisukka because zino enkola z'ekizaala gumba eziri hormono oluusi zongeza hormone bwe zongeza hormone yemu ey'omubiri ne zisobola okulemesa amagi okukola ki okubanga gajja buli mwezi. So mu mbeera ng'eyo esobola okuleetawo okulemesa amagi kati ate go ne gasigala nga muli gagezaako okukujja naye ate tegavaayo olwa hormone eno egalemesa okujja kitegeeza nti gongeza engeri cell multiplication esobola okyuka okubanga obutofaali bw'omubiri gwe bweyongera okukola ki okudividinga nga bujja bungi nnyo nekireeta cancer. So especially nga olina already omubiri gwo tegulina busobozi bukikugira. So contraceptives sigambye nti zireeta naye zikuteeka ku risiki ekyokubanga okozesa obuweke bw'ekizaala gumba oba enkola z'ekizaala gumba ezo eziri hormono zisobola okuteekawo zikuteeka ku risiki okubanga osobola okufuna kansa. Yes, kyova olaba
bwoba bagamba omusoba kugamba bwoba onatandika okozesa enkola y'ekizaala gumba genda olabe ki omusawo akusooke bakukebere akukebere akusomese alaba oba onaasobola enkola eyo so nga ate abakyala bo kibakola bakeera bukeezi nno agamba mu nkuba akayiso nze mu mpempeke naye nga tamanyi empeke ezo ebibi byazo ebisobola okujja mu mubiri gwe byebiriwa side effects eziriwa tamanyi ebirungi byebiriwa chances ki eziriwo nti asobola okufuna olubuto ng'azikozesezza so nga ate waliyo n'enkola endala ennungi ez'ekizaala gumba ezitali homono naye lwakuba abantu tebasomesebwa tebalina kumanyisibwa eriwo ennungi eriwa nga kati waliwo kano kebayita akaweta abakyala bakatiira bwerere naye ng'ate ze good family planning method kyovola baffe wano ewaffe Catholic Church ekugamba teri kukozesa family planning yonna yes bakitulekera bulekezi church negamba awo obotta yes oboseera obotta church yegamba nti nedda bw'okikola oboziza musango okiri so family planning methods zingezo si nnungi zikuteeka ku nkizo okufuna kansa naye tebagambye nti uliza bulungi tebagambye nti zireeta kansa nizisobola okuteeka ku risk kati okuba naye kirala okubanga olina kansa w'ebitundu ebirala nakyo kiteekawo embeera esobola okuleetera kansa wannabaana okubanga we exposinga yourself into what we call radiations waliwo amasanyalaze amasanyalaze agatali malungi agasobola okuleeta omubiri gwokyuka ne gufuuka gundi cancerous ngaki kubanga buli kaseera we exposinga nga okugenda mu x-rays mirundi mingi ogenze mu x-ray okubanga ogenda mu x-ray mirundi mingi kisobola okuteeka ku risk y'okufuna cancer yes fine hizo butaba wannabaana y'okufuna cancer Dokita ku nsonga eyo abantu genda mu x-ray sebaira mmwe mwennyini mmwe mu requestinga wali n'ogamba genda mu x-ray okugulu kukuluma wano kwamenyese genda mu x-ray nemmenyeko okulu ne bankola x-rays nga 5 simanyi kye muba munoonya dokita muba munoonya kikyawo naye ng'okimanyi bulungi nnyo nti kinteeka ku risk okufuna ekirwadde ekirala kikuteeka ku risk tetugambye nti kireeta naye kinteeka ku risk kikuteeka just ku risk naye kati emirundi mingi waliwo ebintu outweigh omuntu waba tomukoze x-ray amenyese olubirizi ayinza okuba ali bleedinga munda muli ajja kufa naye ate bw'oba okoze x-ray n'okimanya n'okitereeza fine omutadde ku risk kitegeeza nti seeruzize bw'aba talina busobozi bulungi busobola alwanyisa mutation zeze enkyukakyuka asobola okufuna kansa naye ate bw'aba alina obusobozi obulwanyisa tajja kufuna kansa ate omalize ng'okoze ki ng'omujjanjabye kitegeeza n'obanga osavings obulamu bwe oba okitegeera so this is a risk just a risk sinti ereeta naye eteekawo high risk nti omuntu aba talina busobozi buli bulwanyisa seruzizo kukyuka kuleeta cancer then bw'omu exposinga ku radiations asobola ofuna ki cancer so ate ngambye frequent kizibu nnyo doctor okusirika mu x-ray mirundi nga 10 nedda era kugamba wansi we bakebera ne balaba nga kibalabye kyekyo so frequent x-rays abantu abalala bajja ne bagamba aka TV kakozesa magnetic radiations kakozesa magnetic rays nga bwona alaba esimu sekakozesa radiations ziri za x-ray ndala ne ka TV kala tobola bakaita ultrasound kakozesa scan yes iyo ye scan magnetic waves zigenda ne zikoma waves nga wala basimu eyakozesa waves so kote kalina buzibu ne bobanga kosulango wekebera kuba kukakozesa just waves tekakozesa radiations tekemitinga radiations so ekyo kikuteeka just ku risk naye sigambye nti kikola ki kisobola so obanga osobodde okyewala then the better ekirala ekitaso usually kisobola okuleeta naye ng'ate kizibu okwewalikako kuba nti kansa ajja spreading agende mu bifo ebirala for example mukyala alina kansa w'ebbeere asobola metastasizing natandika okujja waggulu n'akwata lymph nodes
oba kansa w'omumwa gwa nnabaana okuba nga atambula n'agenda waggulu. So bw'obanga olina nga weekebeza n'olaba nti nina kansa w'omumwa gwa nnabaana ne bamukolako mangu, oba otangidde kansa oyo ogenda mu nnabaana. Bw'oba olina kansa nga weekebeza mangu n'olaba kansa nti nina kansa w'ebbeere n'omukolako mangu, oba otangidde kansa oyo okugenda mu bitundu ebirala, agende mu mawuggwe, agende mu nsigozo, agende mu kibumba n'ebitundu ebirala. Ekyo tuyita metastasis. Oba ogezezaako okukola ki? Okukitangira. Dokita, nga tunagenda mu kuwummulamu, omwaka ndowooza 2008 mu Uganda twafiirwa abantu ng'emitwalo 2,300 bwe banga serabidde bulungi. Simanyi oba oyina kati ku ebiri current mu Uganda bantu bameka abafuna kansa oba abafa kansa? Ideally sirina right figures, statistics njo kubawa, naye nga njagamba nti rate eri waggulu, rate yokuba nti kansa yeeyongedde mu bakyala erinnye, yeeyongedde buli kaseera twesanga ekola ki? Erinnya. So abakyala ate abo be baba captured, lwakuba be baba bazze mu ddwaliro ne baba diagnosed, naye ate waliwo abafa nga tebatuuse mu ddwaliro, so baba tebali court, tetutegedde kiki kibase. Ate n'emirundi mingi nga nagamba oli nti abantu tebagala kukola postmortem wano. Postmortem okebera omulambo oba omubiri nga temonna baguziika, ne mumanya kiki ekigusse. So mumala omanya ekigusse ne musobola okukola ki? Okyetangira. Dokita, si butayagala kukola mbeera omuntu omutwala mu ddwaliro mukola postmortem, ako kasente ak'okumugjayo kati oli okuddira emitwalo oba 10 oba 15 agiweeyo wali nga ate n'okuziika wali kwetaagisa, n'abaagala okunywa obuugi, n'abaagala okulya emmere. Dokita, mbeera abantu tuli bubi. Era nkitegeera eba mbeera, naye bw'oba obazeemu, bw'oba otegedde kiki ekyasooli osobola okwetangira okufa nammwe mufe ekyo. Kiki ekisinga abantu banywa obuugi oba nammwe ate mufe? Bwe kibeera kye kyandisinze, naye embeera nze njagamba butamanyisi, kuba tewaliwo kumanyisibwa mugaso gwaki. Kituufu Dokita, nga bw'okyogera tewaliwo kumanyisibwa mugaso ki gwe ufuna nga bakoze postmortem. N'omanya omuntu waafudde ki, kyova olaba emirundi mingi poliisi eyinza okugamba nti yes omuntu tulabye bamutomedde, naye katugutwala omulambo bakole ki? Bakole postmortem. Kuba omuntu ayinza okuba nga yes bamutomedde, naye nga alina kyo sense already bagenza omutomera nga already yafudde dda, waliwo amuwadde obutwa. Baagala just kukola ki? Olina amuwa obutwa, kino ekyokutomera nekibeerawo nga kubuzaabuza, naye nga ate omuntu already yabadde aweereddwa obutwa. Se oli okuba nga afudde mu accident tekimala kutegeeza nti accident yekoze ki? Yemuse. Bangi bakondebwa mu accident batafa. So postmortem is important. Nungi okukola, naye abantu baffe tusaba busabi nti bwe bagambye omuntu bamukole postmortem, yes mukkirize musasuleyo akakasente, mumanyisibwe omugaso gwa postmortem, mumanyisibwe kiki ekissa omuntu, osanga musobola okukola ki? Okukyetangira. Ali ku Bukalango TV tugenda kuwummulamu katono, ate bwe tunaakoma tujagenda mu maaso ne Dokita Emmanuel okuva wano ku Blessed Ulika Medical Center esangibwa wano Bukalango. Jangwe Bukalango buli Lwakubiri n'Olwokutaano bakuteerawo embeera eyo nti osasulayo akasente kati nnyo ne bakebera kumpi buli ndwadde yonna. Naye njagala okujjukiza nti nno tuyina JB Mukajanga concert okujjukira obulamu bwa Mukajanga. Tugenda kubeera ne concert eyo nga 14 omwezi guno ku Sunday ku ssaawa 9 okusaba nga kuwedde. Jangu okusaba, tiketi zitundibwa omutwalo, emitwalo 2, emitwalo 5, n'oboboya olina family ng'oyagala table emitwalo 5. N'abaana babakoleddeyo tiketi ez' 15,000. Bw'oba ojja enkya mu ssaala jangu n'akasente kubanga zigenda kubeerawo nga zitundibwa. Concert eno egenda kubeerawo ku Sunday eno kwennyini. Ate osobola n'okuba ng'oyagala okuwagira Bukalango TV ne JBM's Band, osobola okuba nga oyita ku namba zaabwe ez'essimu 0785 9
1833 osobola okuyita kwe ennamba oba ku 0750 88 2193 osobola okubanga oteekako akasente ako okuyambako ne bw'obanga togenda kujja mu concert eno osobola okuteekako akasente n'ogamba nze ntaddeyo okuyamba ekigendera mu concert eno kulabanga ministry Mukajanga ziyatandika baze yalekawo zikyagenda mu maaso nga bwe tujjukira obulamu bwe kubanga omwezi guno agenda kubaweza emyaka 3 nga bukyatuva ku maaso so tubeerewo mujje tuwagire ate nga bwe tujjukira obulamu bwe tugenda kumulamu katono webale kwekumira ku Bukalango TV katukomewo.